Ensonga z'okutunda abaana mu ggwanga erya Dubai Muna 256 azoogerako ki era nga bangi nnyo balabikidde mu butambi nga boogera nga bagamba Muna y'omu ku abo abawala abaakozesebwanga abasajja era nga bagamba mbu ku nsonga yokka eyatwaza Muna e London teekako ne muganzi we Derek yali yakubanga byennyigiramu ebyo ebintu by'obuseegu era nga bagamba nti Derek baamusiyaga emirundi n'emirundi egitamanyikiddwa era nga bagamba Muna abasajja baamwebakangako kirindi ky'obalaba mbu yabikoowa ne basalawo ne bafuna ddiru egenda mu mawanga amalungi bakolereyo ebintu byabwe ze ssente ezo ze balina abaana nga muyina ebigambo abaana nga musaze mugambo ku bantu ono sinze nze ono siiki sinze wabula ng'ateera yenze Sheila Adita subscribinga ku YouTube channel yange kwata kade nga buli video yonna gye nkuteerayo ekutuukako bulungi nnyo ebintu ebigenda mu maaso tukyali ku nsonga z'abaana abatundibwa e Dubai abaana bakola potipate era nga bangi nnyo babadde nga bagamba potipate kyeki potipate kyeki eyo pate nagyogerako dda mu 2023 nenjogera ku pate eyo abaana nga mwanvuma abaana nga mwankolobola abaana nga mwanvuma okwogeza akanyatana biki ebintu ebyo munnaye nga gye biri abaana babaliisa bbi abaana babaliisa pupu babanywesa omusulo babalunda nga mbwa embwa zibeebakako zibakozesa emabega abaana ab'obuwala katugendeko abo abawala bonna abasinga balingana mu vidiyo z'abayimbi kati nawo batrosi yali mu dududududaati okitegeera abo bapeyitoni batikitoka abaana abamalina okukeera enkya nagoba abaana ne balemerawo oyo Mona nzijukira ne bwe nasemba okubeera naye out Mona gundi oyo vibesijjo oyo ow'amawulire oyo amalaya basapotinga economy temukimanyi ekyo kadaama mulindeeko ne Doreen Kabalebe naye yabeerawo Doreen Kabalebe asirise Bulaka naye yabeerawo Madi Bulaka naye nga Abe olaba n'abaana bajja e Kampala ssente z'abasaba si ababeera mu Deira ze babasaba olaba abakazi b'omu Deira basaba abaana abo $600 naye Abe akolera abaana abo passport visa n'abaleetera miliyoni mu yabeeranga wano biki ne Doreen Kabalebe naye yabeerawo Badi Bulaka naye yabeerawo naye nga Abe olaba n'abaana bajja e Kampala ssente z'abasaba si ababeera mu Deira ze babasaba olaba abakazi b'omu Deira basaba abaana abo $600 naye Abe akolera abaana abo passport visa n'abaleetera miliyoni 8 ku miliyoni okwo 8 z'abakubanjizako ebyo byonna tiketi visa n'okukolera passport ne ID abaana abo abasinga bangi bagagga ne wano bazimbye n'okuzimba ng'ate baali ssente baziteeka ku akawunti ya Abe nga yabasevingira ati ssente n'azibawa you get I get munange n'ekirala mukwano abaana teri kubanga bagenda mu high end bars abaana teri Abe wabagirako gundi abaana abamu bagenda okugyewa Abe jjukira abakolera ezo passport n'abaterako n'emyaka emito tuwulira abaana bangi abazimbidde bamaama baabwe nga bava wa Abe esa bagenda okuba nali natambulako nali sisobola kukola ki kubeera wa Abe ate akageri nze ennyumba naka yali ekimanyi ngerozaamu bba wange ate jjukira nga abaana bamwetega n'omwetego oyo Abe mukitegedde kankuweereze n'ennamba kubanga ensonga z'okutunda abawala Abannayuganda mu bwamalaaya mu kibuga ekya Dubai abakungu mu ggwanga lyaffe erya Uganda babiyingiddemu era nga we twogerera omwami Abe ono abadde akulira ekikwekweto ekyokusaabaza teekako n'ekyokukukusa abawala Abannayuganda abanyirira obulungi n'abalimbalimba obbawa emirimu n'abatuusa mu kibuga ekya Dubai n'abawa abasajja ne babeebakako kirindi ekyaviirako n'abawala abamu okuva mu bulamu bw'ensi bino nno nga byalabikidde ku BBC y'ensi yonna era nga bano bamaze ebbanga nga bali ku mikutu buli mukutu nga be bantu be bamu be balaga wabula kino we kyagudde mu matu g'omukulembeze waffe
mu ggwanga lino erya Uganda ye yagambye nze obwo obuseegu sigenda kubanga mbukkiriza, si wano, si walala wonna, si ku bawala bange, si ku bazzukulu bange. Omuntu eyeenyigidde mu ekyo ekikolwa abeere nga anoonyezebwa mu nnambiro, ngenda kubanga nkwatagana n'abakulembeze abakulembera ekibuga ekyo ekya Dubai basobole okuba nga bamunoonya mpaka w'anaabanga akwatibwa. Yenze Sheila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange, akwate ku kade nga buli video yonna yonna gye nteekayo ebatuukako bulungi nnyo. Komenti nga tumanye endowooza yo ku butambi nga bwe buti bwe tuba tutadde ku mikutu gino. Emikutu emirala kwendi nga Facebook, ku TikTok kwendi, ku Instagram kwendi, ku YouTube kwendi, ku Thread kwendi. Jangu gwe oteekemu Sheila Adita page ogenda kubanga ondaba bulungi nnyo. Ensonga z'Abaganda baffe Abannayuganda be bakukusa ne bafundikira nga babatadde mu bwamalaaya, ne babakozesa ebintu ebitaliimu nsa, nga mwe muli okubalya ebisiyaga, nga babayita emabega, abasajja babakozesa emabega, mwe muli okubaleetera okwebaka n'ebisolo nga omuli embwa, eŋŋamiya n'ebisolo eby'enjawulo nga bibakozesa, ebibaviiriddeko okulwala obulwadde bwe bateetegekedde, bwe batamanyiiko mayitire, bwe batamanyi bujjanjabibwa butya era bujja kuwona butya, omuli okubateeka mu bifo ebisanyukibwamu ebyokwetundiramu, teekako n'okukola obubagabaga obwesisittaza, ng'obubagabaga obwo obukolebwa nga mwe muli okupama mu bumwa bw'abaana bawala abo, okubaliisa bbi, teekako abaana bawala abo okubanga basangula abasajja emabega nga bakozesa emimwa gyabwe buli bwe bamala okugenda emmanju. Ebintu ebyo byesisittaza neenzijjukira, nakolako akatambi nga mbagamba ku kye bayita potipati esangibwa mu kibuga ekya Dubai nabakyabagikola. Vidiyo eyo nagikola neetambula nnyo ensi yonna, ne bampandiika nako, era bw'ogenda ku Google okwo n'oteekamu amannya gange agamawulire ojja kuba ogalaba, nti nakola vidiyo eyo neetambula ensi yonna neegiraba, wabula Katonda n'annyamba nga mulimu ensi endala nga Nigeria, Kenya, Tanzania abamanyi nti ebyo ebintu gye biri, naddala abali mu kibuga ekya Dubai ne bakwata vidiyo yange nabo ne beongerezaako, ate bo ne baleeta n'obukakafu. Nze yakola akatambi ako nali ŋŋambibwako bugambibwa omuwala omu gwe baali bakako okukikola, nansindikira message n'aŋŋamba kwe kurikodinga, naye ate bali abaateekerayo ddala bo baateekayokko ne footage. Gw'ate abiralubwa osobola okugenda ku mikutu n'oddamu n'obisaakingako, bajja kubanga babikulaga. Bye bino bye tugamba abaana abawala, temubeera nnyo desperate. Bannaye bikaabya n'amaziga, temubeera nnyo desperate. Mukkiririze mu ekyo ekitono kye muba muyina, mugumiikirize. Oli waddembe okugamba nedda. Muyigenga okwesalira amagezi n'okwekubiranga enduulu. Bw'olaba omuntu ng'akozesa ky'otasobola, genda omuwawaabire bannamateeka gye bali. Jangu oyogere. Ekyo kikuveeko. Naddala ate nammwe abantu Bannayuganda bannaffe, mulekeraawo okukozesa Bannayuganda bannammwe ebintu ebizibu ebibateeka mu matigga. Gwe okwata otya omwana wa munno nga naawe oli muzadde, oyina abaana ogendakera ku makya owase, okwate abaana ba banno baliise mpitambi, obakombese mu bubiina bwa banno, gwe ky'otasobola. Otunde abaana b'abendi babaggyemu ebintu byabwe eby'omunda, babakozesa emabega n'emmaaso babasiyage olw'okuba gwe oyagala ssente. Naye kubamu akafaananyi singa mubaddemu owuwo. Singa mubaddemu owuwo. Era nga tukuba omulanga eri abo bonna abasobola otuyamba. Omusajja oyo muyambe bannamateeka, mumunoonye asobole okuba nga akwatibwa. Era nga tusaba omukulembeze waffe owa Uganda ekintu kye yayogedde kikolebwe mu bunnambiro, omusajja oyo anoonyezebwe. Uganda wano bwe bamulabako akwatibwe, bwe bamulabako eyo gy'ali akwatibwe, ne mu nsi ze endala z'agenda ddukiramu akina London nayo akwatibwe. Tuvumirira ebikolwa ng'awo ebiti bannange bikyamu,
si birungi yadde n'omulundi n'ogumu, bityoboola, tebiyina makulu. Yenze Shila Adita akamanyi kirowooza katambe nga kano.